politics bonna abaagala okuzannya ebyobufuzi byabwe babitambuliza ku mulimu gwaffe kubanga ffe tulina audience. Bamanyi nti abantu batugoberera, bamanyi nti abantu batwagala, ffe tuli ba messenger b'abantu bonna mu by'okusanyuka mu byaki kati always batutaddengawo nga tulinga ekyokuzannyirako. So olwaleero tetusobola kwesibira mu mayumba olw'ekyo. Tuba tulina okuvaayo ne tukeepinga nga tutambula regardless. Omulimu gwaffe, mulimu gwaffe, ffe kino kye tumanyi. Nze nakamala mu creative art ono ebbanga ndowooza kati nze ngamba lya myaka nga 18 kubanga bantegeera 2008 naye nga nali era ntubyo emyaka nga 2 awo ate egyo emyaka egyo nagye natoba nagitoba njiga mulimu era nga ndi coding era ng'obuyimba mba nago oba okitegeera kaakati wano ebbanga lino lye mmaze wano kati bino babitte bwe babitanzireyo buto mbiveeko ng'ende mu byesimanyi ye ati Katonda yamumpa yamumpa ye tamanyi ye siina impact gye ntaddewo kakati abantu bajje babifiise nange nsirike nzinga omukira nguteeka emabega ekyange kife ng'ekyoli kiyitawo kubaawo bonna bawulira batukuba batukuba bayiseewo ki era buli amala okugereka agamba naye londa oli buli amala okuvuma ng'agamba londa nze buli amala okukuba ng'aga so basika bazza waabwe naffe katusikeko nga tuzze ewaffe naffe katusikeko nga tuzze ewaffe nga tukolagana ne gavumenti eri mu buyinza etuwe but belongs to us as we wait for another one era nenajja tujja tandikira awo nga tugenda mu maaso kati olaba natandise embeebaza nti banne mwebale nnyo okutuweereza kubanga kamera zino zitusa amaloboozi mu buli kanyomero mu buli kasonda era ntwala akakisa kano okugamba banna creative bannange mwenna nti akakisa twakafunye. It is either today or never. Mujje tutereeze buli kimu kyonna ekyalema buli omuleeta ebirowoozo byo jangu ompe experience kuba kati nze nsinga kumanya nnyo byakuyimba oba okitegeera kati naawe amanyi gy'obutabo amanyi mu bya movie amanyi mu byakatemba amanyi mu byakigwe jangu tutuule tulabe nga tukola ki tufuna okumanya okwo tugate ebirowoozo emiranga gyaffe giwulirwe tulabe nga tetufuna mbiiye byaffe mwenna mbayita nga nkozesa kamera zino oba bannamawulire bakwano gyaffe bana batuli mu maaso information bagenda gibatuusaako mujje buli alina idea yo nze ndi muntu atuukikako grindad mmuwulidde eseeraga nammwe mwenyini mukimanyi bannamawulire nze munkubira.